olw'okuba faabu bodyguard wa ayimiridde wali n'emmotoka yeeri wali BMW kuliko ekifaananyi kya Mose kibafuula batya abakolera siteeti. Magundi bana Uganda muleke kubatambuza bubi. Abaana babaleke mulayini entuufu. Tebalina gwe bakolera. Tutegeera bulungi. Bantu bali bubi mubagattako ebyobufuzi. Buli omu yenna mulowooza alya mmwe temulya. Ati kye nkubuulira. Lumbuye ya politicizing buli mbeera. Akulaga nti buli akolera state mubi. Buli eyeekubye ekifaananyi ng'aliraanye omusirikale mubi. Gwe tulage Uganda mbi fine. Gwe tulage gye waddukira ofunyeemu ki. Kale yo warungi nyo tulage yikaze takazoliko na ekizimbe kyolina oyo rumbu ya nizo kula gawasula ustigira sobe bantubu weba tiyo nekati ya kadeke vyo ufuzi kakua ulikubana abataba nonya future ya abwe mwe ya galo teka mulaini benteka mulaini buliru na kwa to politicizing embera. Uganda byogere yanaje sinzira kubate ngo tulaba we banywe balide dala please subscribing sharing commenting asako no kuinsom kutuga Uganda byogere tugantu naye mu bulimbera yokola analysis gatira kunsoa kubumbulya nsonga asako no kuwa emboze sali za bulijo ape new year mwenaje msinzira kubate nga mtulaba this is one of the first show jetusoso kubate atukale Calvin Kayanja na komo kubera nayo mwaka guwedde Febani, abakomyo ne mwaka 2022 nga tuchali fenna nga tuli balamu era nga kyasolo kogerako namwe no subscribing, no sharing, no commenting. Nga tuli fenna 2022 team 2022 we tuli tuchali fenna mukama mulungi era tumusamu ekitiwa mu mbeera yonna abatulabira mu gwanga lya Uganda abatulabira Qatar abatulabira Saudi Arabia Oman Dubai South Africa abatulabira mu Norway abatulabira mu Denmark USA England mwenamu bali kwate amutulaba njalo kwate nga ntani kanya kubuza ko mtamuita Libya ali mu Canada bali kwate ngo tulaba Happy New Year mame deni mwekwale kwa tengo tulaba msaji yangi DJ Moss Australia wale kwa tengo tulaba Happy New Year banda nga muliva anji listi mpambu na emwe nafo wale kwa tengo tulaba nzeka kalamu de answer ata aliku kamera Calvin Kayanja gwe tulina ye tulika tuli mtu ndwe kwa office CS7 kwa niliza kwenye Happy New Year bro kale baga ambao chaba abalabi wafeko mkutu kwa Uganda vyogere mwebali mwebali kugubu njisa bagu kola na te mwaka bili ya vili mwebili tulina mwenate tusuvira chineni eradala nukuba tenga tuwaga tirako nchitofu obulambu libutia obulambu lonji omwaka wagu ingira moti ya guwe omwaka tuwagu ingira moti ya guwe wa mgamba wa mtekeza achi mkasiri seko welo katonda ye achimanyi ya ino kutube zao na ye vienzi wetuluwa anagana na vyo manye mwaka buruguba gugu wako mwaka kalenda otulanga ku billboard notunulide nnyo ebikulemeseza enkulaakulana ebyo bikutawanyiza n'ebyo bikuteganyiza okutuuka ku biruubirira byo omanyi mwaka guba gutandika twesuubiza nnyo ogenda kukola kino ogenda kukola kino ogenda kukola kino nebwe gutuukaate wakati awo ne tuli relaxinga ogenda okujjukira ng'ate gugwako so bw'otatuula n'otunuulira bunafu bwo bubaddewo omwaka guno tosobola kukimakinga mwaka mulala kubanga obunafu bwe bumu bwe bugenda okulemesa okutuuka ku bigendererwa bito anyway club 791 gye nyinza okubatenga nkuzigirira pate ekyagenda mu maaso tulinga batana ku stopping over wofuna yakalembereza konna akasiro kukwata yakali ya kusentezo ebyaddala tugende ku club 791 esangibwa busiika mu tawuni wotuuka yeteebula style n'embeera yonna yonna ya abana UK kyekyo club 791 winyiza okubatenga nkuzigira nogera n'odigida embeera nesobola okubatenga etambula bulungi njagala okubatenga nkuzigirira omwana amayita Delta King Official muyimbi geno munoonyeko ku Spotify MP3 jajja enyimba ze ziri ku YouTube ogera okubatenga olufuno limba luyita service video twagitadde by the way y'omu ku muyimbi wange gwe ntambula naye so nsaba omusupportinge mu ngeri emu oba endala Delta King Official ku Facebook Twitter na buli wamu akozesa Delta King Official so yatuse ne ku TikTok naye yagenzeeyo so geno munoonyeko Delta King Official mu ngeri emu oba endala Calvin yes sir tandikidde ndoza soko tandikire Bulaya UK kubanga gitwali twagenda kukola kivulu kivulu nakibeera successful abaana balinya ku stage endulu neraya Muna and Derek nakomo kuuliza wano ngo ngamba abaana tebajja bali South in fact wangamba bali South Africa ngamba kino kijjewe kigamongo kitebwa twasangagana wane ngugamba ntio
Otandisa okubikyusa. Nakugamba advice yange jijukire bulungi. Nti abaana bano, abaana bano, abaana bano, bwe bafuna omukisa ne bagenda mu UK, bwe badda wano. Wali obagambye basigaleyo ne bakomawo. Ati kye nkubuulira kye kino. Bw'ofuna omukisa n'ogenda mu UK ku mbeera y'abo abaana ne badda wano baayisiŋŋanyiza n'omukisa. Addiza kye nkubuulira ani anaddamu batwala UK. Ate kati ate nga lwaki tebafuna gagufunye gutyo gwasoose. Andi kye nkubuulira omanyi lwaki baba tutte UK oba tokimanyi? Nze mpulira stori zigattagatta. Andi kye nkubuulira baafunye abayimbi abateesobola bulungi. Kulanga ku BBS zeri, kulanga ku TV zeri, ne radio zeri zisimba. Nti tuline ekivvulu mu UK kyaba na Uganda. Ne bagamba nti atukozese YouTube yaba na abaana. Okiwulira bulungi, kye kyaba twazize ekyokubiri. Buli muyimbi ogenda mu mawanga ago, bamuwaaya n'amukwatira ensawo agenda ng'executive. Muna nakola ku bakyala ono Derek baamukwasizza basajja Fiki Famayiga n'abalala ye yakuteezawo era omwana yangambye nti yamulabyeko ng'ennyonyi yakakkanga amenyeka n'ogusafa Famayiga ku mutwe omwana yagera papomiganga ndaba ati nkugamba ebyo gwe bebakwagaddeko okulaba kugamba behind the curtain behind the scan bwe baatuka bwe kali nga bakalandi nga bwe cwi Sigambe bifananyi kubaba ine emirimu emitufu egyabatwala batulage ku visa ziriko kigambo ki buli muyimbi ogenda ebweru w'eggwanga bamanya nti agenda kuba kivvulu ajja kwagala kasaati akalala ajja kutuuyana ajja kwagala amazzi n'okumusiiga makeup awembase n'emuwaayo omuntu amugendera kati nkubuulira ebyo biveeko byo kyebagadde olw'okuba navuddeyo ne ŋŋandi ono yagenze kukola guno naye olaba makeup gwe yamusiize nga tamanye kitegeeza ono gwe badde basiiga yalina okusiiga oli bayagadde kujjawo kiri kyange nti omulimu omutuufu ogwabatwaziza gwe guno Ochuulira katika nkubuze ashoze ni beke okusigono make up ono artist bado ndi baade babazanyira ku mutwe ono mulimu go mutwe kwa gumani yali na performing asif kuchi yali nyako stage hadi che nkubulira yali nyete yali nyi hadi labayo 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 ku stage buli muntu ye nali nyako nanga ni nyako this is the performing zeti Do performance age. Oligwe bagambye nga gundi nawe zina, gundi nawe zina. Lwaki mukiripo mwabusazemu? Wangulabye. Omwana omugongo gwonna gukalubanga atali amenvu. Nenge kikulu kya byonna. Wadde nga tubeera. Naye katono nnyo njagala nsoke kusala ekigatu kyali awo. According to their performance, walabye bali ku right track. Basi olo bajja mu nsimu ne batwala kundala according that that thing to walabye kati kati kye nkubuulira kye kyabadde kibatwaziza si kye kyabatwaziza kati ka nkubuulire kino ekivvulu ekyo ffe nga abasoma ebivvulu tekyakoze nga bwe kirina kukola lwakuba nti basobola kutulaga biki kyonna nga bwe kyabadde notegeera abayimbi bano balowooza nti basobola okulangisa abaana be kizijjulu ne kijjula Ne bali kirializingira UK nti abaana ababalaba bali mu bwa maidi ba kadama be baba followinga batuuka eri ku ground bakola 70 owaayo zoti awazo ti andi nze wayi nawudde kaluvini kayanja agamba nti mujja kubeera wano wekujja onegera nangate singa kumanya gwe andi nambe eri esinga kumanya nze Ne banoonya nti owaayo ate abajjidde ku bano be twataddemu essente okujja ng'abakwasi b'ensawo be twataddemu ssente baluwa nga we bali ne bakirializinga that's why abaana abo nga tebannava mu UK nabasindikira obubaka ne mbakuba akama ne mbagamba Derek and Muna mufunye omukisa munene toyinza kutuuka UK nga mubadde muli wano emirimu temulina n'otapoloka n'odda wano UK bw'ogitunuulira ennaku zino mu kaseera kano yava mu mukago gwa Bulaaya ogw'okwegatta bantu bangi abaava mu UK abaali balina emirimu egy'enjawulo olwaleero emirimu mingi mu UK ne bw'oba tewasoma osobola okulonda amagye oba okwera omuzira n'ofuna ssente paundi 10-10 buli ssaawa oba olina ssente mmeka okitegeera ne mu advising omuvubuka ne mugagenda olonda amagi
Oshigera, yes, wade tulina che wasoma atoli professional, kusomo jagana, na yosobola okulonda majoyo muna na anaza abakadde ne mufuna sente. Dani buno obulamu obwokwe kubye ebifaananyi, kuba muli mu myaka gyammwe gyakubaako kye mweyongerako. Oshigera, bwe muba temukoze myaka egyo nga muli mu bifaananyi, olowooza mwabasose UK. Golowooza bonna abaliyo bayita basiru, kuba twalaba kuba media personnel, tulabye ku bayimbi, abapoloka ne bagende UK. Mwabemozi nga mudda wano Uganda mukole ki? Bakerekere. Ate labayo, ba media personnel n'abayimbi abakubye yiti, bwe batuuka mu UK bapoloka ne badduka ne bakola, ne bakolerera obulamu bwabwe. Gw'omwemozi w'oku TikTok ng'otuuka e UK ng'odda Uganda, olike kikyamu, oyisiŋŋanyiza n'omukisa. Otege dadi ba gye nkugamba. Kufunira ddala si. Bana abaana abadivisinga era bwe baamala okutegeera nti ekyo kye njogedde maneja n'aba babubye olw'okuba ayagala okubajjako buno bucyolo bumutwalo mutwalo. Guni maneja no yugundi yali maneja aba radio. Kandi kye nkubuulira maneja n'aba babubi naye ekikulu kyennyini be basoose okuba naye. Nkubuulire aba abadde bazze babeera ne bamaneja. Nga ba TikTok. Bazze babeera na bamaneja gye bali. Si chikuru, na ye chikuru chichote ka kumeza yo. Uchegela? Meza kwenye performance ya wajina la vii. Gundi ya emotion na inakunu ino nyeza vana vana chichiwa inakukola. According kuchena la vii. You give a zero makisi. Ba ino, katiba atalitoli nyama wanga. Ateba ina following, chona kiliza. Katiba ino kubano nyeza chichiwa inakukola anga bagenze kukustage. Checho chena gamba luli. Kwa kati kustage batu senga, they are presenting nothing. Checho chena gamba luli. Ndi haba anaba? Kuzina kunyimba za Bobby Wine. Aha. Kuzina mu, mazina. Aha. Ato wana kutika kuja Uganda kutwali ebwe kukole ebyo ati checho nchenku gamba era chenna kugamba luli ndi abana bano wadde Katonda yabayamba naba bikaka kasubi ne bafuna following ne bayina okunonya engeri gye ba rebranding ne bafu ne bejjamu ekintu ekiki ekitufu babera ku YouTube nga bazanya film ba performance ko nga kasikipu koneri. Kasutubu koneri. Ati enevira edited, you can't just... Ati chembuza, biya muna demani, zime madigaro, wabida biyekeri. Uchikira bulunji. Baino kumanye chinto chufu, ndiye situtambuli ya mbiimbi. Nibageza hako nyo, okujo kulaba, inti. Baia yo adoru imba kwebata ambulida. Nete muja kulinya nganyo nigenda mweru kuperforming nyimba za batu wala. Nchilewe Calvin, inti no mtima kutu kesa nekukukuwa ngulinyo nyo nyo musajia noga nekati. Nekati ngenda kola yochi. Never love you, Kusiteji. Then you give up one of Quakers. Then I will have you. Never love you, Mamuana Quakers. Nick up and in the future. Watch it again and I'll own damage. Watch again and I'll own damage. You kill. Watch it. What do say? Emotion. You want me emotional? At emotion, I have your number. I will call you. Yaku Virakugan. I want to advise you. Nakuni, I had now an idea. Ya Guni, ya station house cigar. Guni Salorians. Ya station. I now can do Kayakuan and then it devano. Wanga Tesla Mulekanagua. Oshagger. Demogan it to call away to Nakatil. Oshagger. So cut in emotion in Yamukuni. Abana Manoveta, I got advising. Get it at you. Mubasu. Demulaba. Ostegede. Mubasudeba. Ate katika nkubulie. Bagenze mba na Uganda abali corporate. Aba na Uganda abali class. Aba UK. Boba aniriza bulichimu. Nesinga babade wafe wano mu. Wetu kuba nobu chupa. Ze kubuli. Babade wafe wano wetu kuba nobu chupa. Abu badi. Nechokolo. Bandi genze na zomu. Monsawo. Omwe muto kukubaka chupa nekatula kumadule edizi. Kati, nae kati vanange, enewe kati sija kuyingire, sija kuefula nanga ata anyonyula na ye. Zainache nalavye, era tuja chiteleza mpula mpula. Now, ngabati ali UK nyini. Omukulu rombo ye, atula ku Facebook ye, anyonyula abantu. Atema kubana bane kigambe kigeno bala utawanyobula mu babo bonna mubambega simanyi baba tadde mu sente be ya stesi meseti yabatutte simanyi batimu muwozi okuvu ololo nalonda buli omayo gana agabana bano mubande batutte obutwe UK for God's sake olaba problem eliwo mubaine motoka ekifanye kibafulumizanga kati moroka je bayimirira ke moroka ya fabo mmanyi obawa sifida fivida queen avuga BMW yeri ko kifana nja muozi muri ko kifana nja muozi ever since when atandiko kulaba fabo bakati miyake emeka
Moroka zizo nazavuga kuliko bifananyi bya Moses atera ya wana Museveni oshigera anecho techitu gana kubera mikwano je oshigera chingana techisobola botunulira banabana mbawolereza mu kusaidi ya rungu oshigera murekerawo ku politicizing abuli chimu buli mbera buli muntu yenna kutuko kumucha ya buli omu abantu mutandikana okubasi bako sente za government ngabarumbuye mwebe nyini mwabaziria kubokolera muzeyi oshulira omuntu naye kubye kifananyi fabu ye yali nanyini Angel Music radio je yali akola chi je yali afunye fabu ye nanyini company eyo kati abana abo bagenda bakyalire fabu kuba yali boss wa role model wabwe usengera fabu yali boss wa radio yali boss wa role model wabwe kati nga bayina okumukyalira nga bwo balaba we bali wa manager wani wagundi wa emotion ushegera burungi kubanga yali attached kuki ku radio kati bonala inyewe webafunira abantu abo kati okwekubya ne fabu ekifananyi olwo kuba fabu bodyguard wa imiride wali ne motoka iyeri wali BMW kulika ekifananyi kya Mose kibafula bati abakolera state magundi bana Uganda muleke kubatambuza bubi abana babaleke mulaini entufu tebalina gwe bakolera yo tutegeera bulungi bantu bali bubi mubagattako ebyobufuzi buli omu yenna mulowooza alya mwete mulya so kati kyembuuza abantu bonna tumanye nnyo bye bawagira era tubakyawe ne bye bawagira kuba abantu tubulivinga nabo mu society okitegeera ate akaseera k'ebyobufuzi lumbuye twagala kumugamba nti kaggwawo empower the youth batemera amakubo gwe wakimaking otya. First of all, gwe bwoba oyogera ku bantu abeeyiiya n'abagezaako okuteeka emmere ku mmeeza yaabwe. Soka otulage, gwe mu kwagala okuwala na buli omu, n'abo bonna engeri gy'obalabisa abakolera state, gwe atagikolera akivinza ekimu bulamu. Singa lumbu yatulaga ekyapa ky'ettaka nti kye nnina nze kale Uganda mbi Museveni yajingobamu. Neni nechapa chetake take chichino. Kwentu tehi kabili. Nechizimbe. Era wano sente weziri tufuna nyo tufu nyenkoze. Nemu bato inacho oturagayo. Toto ale nothing. To inacho otugamba. Ichigeza na Uganda ya kure maruwa bisirani. Biyo to inacho otugamba. Adi chengkubulida. Hey. Lumbu ye ya politicizing abuli imbera. Akulaga anti buli akolera state mobi. Buli ya yeku vyechifana nyinga alinanyo musirikale mobi. Gwe tulage Uganda ambifaini. Gwe tulage je wadu kilofunye muchi. Ekale yo warunji nyo tulage ikaze takazoliko na echizimbe cholina. Oyo lumbu ya nizo kula gawasura. Ustigera. So weba antubu weba tiyo. Nekati ya kadeke vyo ufuzi kakua. Ulikubana abataba nonya future ya abwe. Boya galo teka mulaini. Ben teka mulaini buliru na kwa to politicizing embera. Oyo mvubuka feke master rumbu yena mvubuka gamba. Ateta chaweza miezi etano kunobu. Ajakuwera na wanu view. Ajakolanga like. Ajakolanga video zenga ina. Wanu viewa yeye mwenyini nyimi. Ochitegera. Fetula biyaba manji ku internet bageze bato. Tuwala bako kupenge wanu gazi. Akuba zike. Alabi bwaba mekakati. Mshikele, toi nacho tugamba botandi kukwe kubendobo. Atika ni dumbu ye bovaku lembo zaba Museveni noka kubanda haba. Tokole rani. Nzo kumano nagenda muofi semo mkuru nga yugira ne rumbu ye. Mwina janaka soko ni ndemo nenga ne manyanti onu. Ona ina guwa kole la wano. Wino mulina. Okuva bwe nayingira office emu ng'omukulu ali ku video chat ne rumbu ye gwe ndetede information gana yatuteru naga ono muzaji atusasula yomu wano otitegera rumbu yaleme kubuzabuza abantu nga nebyo kusiba abantu babitankana oli kubana bantu baleke okitegeera bulungi abaana bagenze ebweru nga bagenze kusitula nsawo omwana nsawo nemumenyera ne kukisaawe kataagwa amenyeke n'omugongo ng'otandikaga nti state yemukozesa okitegeera Ye ifa gwe nafunye. Omwana akola kukisaawe yangambye. Tabamanyimanya naye nga omulenzi gw'abadde oyogerako. Omuvubuka oyo gw'abadde oyogerako. Ensawo y'omuyimbi Fikifa Mike yabadde emumenyedde ku kisaawe wano. Musajja yazze n'okusaawa obunene omukwasi w'ensawo talina maanyi ate tebalya.
Tayina ba ndatugumutika koko mutwe nateka koko mugongo. Omuzitu ziwanza wala badeta mbiri da yuko. Mukatera kako kusoma malingo. Ati tebe alwali nyenzi. Omuzitu ziwanza wala ate migambo. Omuzitu ziwanza wala badeta mbiri de kutisawe yuko. Yuko. Ye bakomyeo wanu bakomyeo. Era obulamu bwazize munaka. Togamba anti bakomyeo ganti bwe bayisinganyiza no mukisa. Ni bakomyeo. Ngapa lukutanda bakudde. Ba bakomyeo. Nze kwa bakomyo. So baba akomyo batebanadda. Ne baba akomyo bayisinganyiza n'omukisa. Zenja kuba musanyufu nnyo. Ngoli yalowoozeza ku future. Kuba abaana bali miyaka jikolera bulamu obwa. Oshegera. Bofuna omukisa ogwo n'ogendera mu byokusaage UK. Abanji bapolose kitufu. Banji bapolose n'aba basinga amanya. N'aba inache bateeka ku stage. N'aba alechi bapolose zanga nga tekiri wathe. Nga tekiri wathe. Na yegwe. Nova mu Middle East ne kulemerera. Nodda mu Uganda. Notuka Uganda n'ogende UK. Bode Uganda bake ekyo kyamu ku mutwe. Nze nkubulira kino. Nabundi ne Dr. Bitton yagambye tadda. Akati yakubulira. Tana yagaye kyatuseri nguru yo kunsi. Nze nkubulira ndabye ba media personnel ababadde bakola ku TV za amanyi wano. Nga bapolose. Gwengo genda mbya kusaba abantu bagenze mu yuna ba simu abasoso genda mu mbere mbye. Atata musubira genda bweru mu mbere nunjo li professor. Ushigera se mu mere yo kungwatira ko kunsa ukatono ngo banada babatanga nsikensa ukutisawe zo muhimbi we gwanga mu mere se baba soso gendera mu mere bapenge penge yembera ye muje bagendera mu bali bweru to inacho bagamba. Ustegera bedi mizaya. Mbona ye mbera ye muje bagendera mwe bweru. Temusubira yo genda ngaba corporate. Mbera je mwagendedemu si ye singo kuba nech MB na mwatuse. Abwe mmakutuse werowoze konga gwe kubogwa mukiso hizo butadda mu kugufuno kuyingira UK si changu. Kitufu. Feba tuli jekitinze mirundi jota manyi. Abana tuino bagamba amazima. Nene mu bato inacho wasome mirimu jiri ye UK kulonda maji kuna azaba kadde. Baga statement ye flowinze mulunji. Atena ne mukaseera kano tebachafa nnyo kuba yingira mu bumenyi bwa mateka. Kuba abantu bali mu COVID. Ushigera UK yetaga abakozi banyi ngo jiingira moda ku stage kubuka buka ngode Kampala wano. Obo yisinganyiza no mukiso. Bwavu bugenda ruma mwe. Nze nkubulira. Katumulemu.